tukulisayo mukummulako fetukomyewo n'akabbinkano kaffe nze nolini ntete yakatuyungako nkugamba tuli mu kabbinkano okulaba nga twogera ku nsonga ez'enjawulo nina omukulu ali Mulyanyama n'omukulu Kayima Juma twogera ku nsonga ziri national za ggwanga lyonna okumanya nga tukubye mu ttooki 2016 akalulu kajja kuba kengedde bulungi naye kati twagala kulaba ani atwala waawo gwe mukulaba naawe ali osobola okutweyungako n'ogenda mu simu yo n'owandiika ekigambo akabbinkano n'olekawo akabanga n'oleza okuteesaako n'osindika ku 8338 akabbinkano kyoteesa n'oleza ku 8338 oba ku Facebook oyinza ogenda Bukedde TV akabbinkano n'otufuna bulungi Facebook Bukedde TV akabbinkano no WhatsApp oyinza okumpereza message temukuba simu bagambye kuweereza buweereza WhatsApp ogenda kuweereza kwenye namba 0701 558563 WhatsApp 0701 558563 tuwayemu era ne bana abakulu bajja kuba bafuna obubaka bwammwe tugende maaso Kayima obadde owunzika mu dakika 2 tugende wa ensonga ekwatagana abavubuka inigeno katwagala okubangula youth business skills training omuvubuka mwe banayita okubangulwa okutendekebwa mu bukodyo babeeko ne kye bakola nga bo tutunuulire nnyo youth business linkage abavubuka mwe bayinza okuyita oba n'abantu abakulu okuyungibwa ku makampuni amanene katono nnyo Kayima ebyo mugenda bikola bisobole bawanguza 2016 oba webiri already mu practice already bibadde bitambula nenga bitambudde mpola nga bannyini byo bayina okubyenyigiramu baganyulwemu nga beesubirawo gwanagamba embeera eyo okusinziira ku ggwanga weriri essaawa eno abavubuka ezo projects ne programs zonyumyako singa tugenderawo katikati mu kalulu 2016 muyinza kutambula tukyalina bingi ebituwa obuwanguzi naye ng'ekibadde kitusomooza ekibadde ekyokusomoozebwa okusinga babadde bavubuka era obawulira nga abasinga baga nti bali money minded naye nga ne bwobanga teri muntu atali money minded kuba buli muntu yeetaaga ssente ne bwoba okola naye ssente bazikuwadde oziteeka mu ki abavubuka bano badde batunuulidde nnyo youth enterprises capital fund nga bo mubayinza kuyita kwewola nsimbi naye nga we bazitwala oluusi zibafaako kati tutaddewo enkola nze omulimu gwe gwa kutambula Buganda kubanga Buganda we watambuza olugambo olubunyisa ebitundu ebirala kuba wano ffe tuli baguzi ba bintu bimaze kutuukawo muli ba lugambo wano tukunyumirwa nnyo olugambo mu Buganda okusinga okukola era nze nkubye nnyo ttooki Mulyanyama ava Katwe ono tusambidde mu kisaawe kimu wali Katwe emabega wa Katale oba mu kikko ku Messi mwe tusambira omupiira n'ono tugenza okukola oguvaamu twemanyi kuleerwe kwe twavulidde waggulu kubona olufubutuka mu ttawo bwati asibira kuleerwe kati tumanye embeera ti abaana abazaaliddwa tulina ebyalo ne bw'obanga obadde ozaaliddwa muno kati Kampala yakula abaana abazaaliddwa mu Kampala abasinga tebenyigidde nnyo mu mirimu gya kukola ku kakalukana ate abavudde mu byalo balimu kamisane nekiro babadde bakola nnyo naye bwe tunaatambula ne tugenda mu byalo n'abadde bava mu byalo bajja kumanya nti ebitutwala mu Kampala neno bisobola okukola ki okutuuka era nze ntwala omukisa guno okusaba abavubuka tubeere bakkakkamu omuzingo ogulimu enjuki mwe muba omubisi gwetaaga muwakuzi mulungi tuteekewo program naddala mu abavubuka kuba kati nze mba muleve okulira abavubuka kuba mbavuddemu ntwikali nkuze kuba buweze emyaka 45 oba ovudde mu bavubuka katwagala okuba tunuulira nti fe ababakulira katubabuulire ekyokukola kuba kati omuvubuka olwayo program w'emyaka 18 okuwamalira okusoma ali mu myaka 28 kati emyaka 2 si emyaka 3 kati awo ate abavudde mu nsimbi eziyamba abaki abavubuka kati awo akuza olw'omulese ttole kati ffe tuba tugamba tukwataganire wamu abakuzeeko nga Bamulyanyama ne Mulangira Kayima tuteekewo ebiyamba abantu nga si byabufuzi nnyo kutuna ebyabufuzi kubanga olwaleero ensiri eruma Mulyanyama wa Democratic Party yeruma nze ow'enaare ffe bwe tuva wano mu studio ne tudde ewaffe bwe wabaawo ekizibu ewuwe ku kyalo wadde wa DP ankubira nti Mulangira otegedde ekigudde eno DP sazze okukwata abaana baffe abakutte muno ng'omubuuza nti ate bakutte badde bakola kiki babasanze mu matatu onoogenda kubagamba nti ddala babakwatidde bwereere oba babakutte bali aibu kati Mulyanyama otusalira wamu amaki amagezi nga bwe tusalira wamu amagezi ng'onkubidde bakutte abaana baffe lwaki tetusalira wamu amagezi mu nkulaakulana naawe ogenda okujja okwesimbawo mu byobufuzi ng'olina kyokola ki kyolaga Kayima ogenda kugira okoma mukulu Mulyanyama neyanziza nnyo okusinziira ku bya Kayima byayogedde obiwulidde akalulu baakawuse Kayima waayogera
ku nsonga y'abavubuka sokoleke saagala ojje na nsonga y'abavubuka tuli mu kukuba ttooki opposition 216 muyimiridde mutya ensonga zaffe ezisooka ekisooka ekigenda okutuwa kwe kulaba nga electoral reforms zikyuka oba akakiiko k'ebyokulonda akuwakaŋambi wali anti nkenzirayo ekyokubiri kwe kwenyigira mu kusomesa abantu kubanga abantu abamu babadde balonda ng'oli alonda ne pulezidenti oba alonda LC fili meeya oba ani nga tamanyi lwaki alonda omuntu oyo aleese oluusi omuyimbi aleese ebintu ng'ebyo kati nakyo okusomesa abantu kakati kino ekya 2016 embeera eriwo mu ggwanga buli ebizibu bwe bikonkona ebiwo n'otubiwa akatebe byo byefunira akatebe NRM ekyavudde eruweero gyeyogerako nakati nga yataddeyo obuwumbi 2 plus nera kati kayima akirabanga ekyeruweero nga bwokyogerako nti nammwe mwabbya akalulu aba opposition era kasita olaba gavumenti enamba era olumu ku lugambo olutambula nti mwasibanga kwota ya sukaali ne muteeka ebinusu bya 10,000 ne mubiteeka mugenda nga mugaba luggi ku luggi akati mukulu ntege bw'olabanga nnyinimu atandise okweraliikirira omukozi nti amututteko amaka ng'omanya gamulemi mukyala nnyinimu watandika okweraliikirira omukozi nti kati yasinga okunyirira okusinga nze ng'omanya amaka bagamututteko wabanga opposition esobola okubba akalulu akalimu iso badiso baRDC bakayima ne president yozi office kitegeeza nti kati batukwasa ekintu okiraba ndo wabanga basobola okumatiza president nga badiso bonna baaliyo baRDC mukulu Todongo yamalayo weeks 2 basebira sekitoleko bonna bakayima ne bagamba nti ate mulya nnyaba ogenda oleta ekintu ekyo ne batugamba mulya nnyama njagala mutegeeze tulina amagombola 13 nga agakola Luweero district amagombola 13 basente babalimu ba NRM ne bameeya abaki aba town council anti amulya nnyama njagala kumulaga nti ku patrolling gye njagala mwawulira akalulu akaaliwo akaba election nga MP omukyalo wa district n'aka district yonna kubanga bw'owangula ekifo ekimu eky'omukyala ng'ate district ebifo ebisigadde si bibyo bw'ozaala abaana 49 ng'omu yagudde eddalu n'48 babeera balalu kati njagala kumulaga nti balinayo ekifo eki member wa parliament ki omu kati olwaliro njagala mulage nti ba MP aba constituency 3 abaliyo BNRM mu constituency yayinayo omuki omukyala kina kisijja kwogera nga bo kibatunuulira bwetunuulira emiruka 9 ba councillors abasingamu bonna ku 108 bonna baki BNRM ngo babasigadde bali independent bwetugenda ku byalo 6 abakulembeze abali mu local councils bonna bali ku musingi gwaki BNRM kati tukutunuuliza ntuga nti obuzibu obwabaddemu wano owa Democratic Party okuwangula kwabadde kweruma ng'abamu ababadde beyagaliza ekifo ekyo mubuulira abadde beyagaliza ekifo ekyo bakozesa omukisa okwekwata n'abooludda oluvuganya nti tutabule akalulu kano ono bamuwangule tulage nti ffe tuli baki bamaani kyetutasuubira 2016 ndowooza kayima afaanana n'omuntu gwe baasiba n'ava mu kkomera n'abuuza nti wayite nayiro yaffe ali ku 2011 akulonda okwaliwo ne Nalwanga yalimu tuli mu by election ezaabaddemu baminisita abasatu okuli owa education okuli ow'ebyonguudo n'owamawulire zitulimu ekyo kikulaga nti bannaffe era nze waliwo bye nagamba mwannyinaze yandeetera ensonga nti omukozi annemeza amaka ne mugaa tokyogera bajagamba tokyanyirira kati obanga ogamba nti opposition yanzibye kati ate Kayima yawukanye ne president ne minisita Todongo abagamba nti batubba ate yalina information y'endala akati awo kikulaga ekirimu enyalema ekyokubiri nga bw'ogambye tuli ku TV katono nkulaze wama ne mugamba obubbi obwalimu bweyambisibwamu n'abeeyagaliza nze kyenjagala ne babba bakwatagane era tekyawukana na bafune lipooti eyawamu kubanga pulezidenti gye bamuwadde bamugamba ebibiina byakoze eki kakati nze kyendeese ti mukulu k'obushenga watandika okugamba nti ntega nemeza
New Vision Group olumukulu k'obushenga alizayininga kitegeeza nti yakoze eki kabushenga anafuye akati kyengezaako mulaga nti gavumenti ne state machinery zonna nga waziraba mukulu Ntege ne ba RDC ne ba minister ne police ne mukulu tuyagumana wenga we yagira ne bagamba batubye awo no wabuteeka okubaawo ekyebuuzo kati nga tugeze ku 2016 gavumenti olwalire ya NRM soke tuleke twala kino ekibuuzo mwesimbyewo emirundi egisuba mu 3 aba opposition ne mulemu kukwatagana n'agamba balimye okukwatagana eruweero however boku last babadde bakwatagana ku kalulu kana aka president n'ebifo ebisinga ebya parliament opposition ezze kuba niwe nkugamba essaawa eno ani gwosuubira gwe mugenda okusimbawo ekiri mu ggwanga saidi yaffe ku lwokutaano twabadde mu sharing nga tugezaako oba bakama baffe ab'opposition wabaddeyo president general wa democratic party wabaddewo General Mugisha Muntu president wa FDC wabaddewo wa UPC honorable Rotun wabaddeyo wa Jema honorable Haji Basalirwa Asumani wabaddeyo Ken Bichamuzi wabaddeyo Lord Mayor wa Kampala abakulembeze nga bagezaako okutema empenda okulaba nga ku luno tubeera n'ekintu kimu era ekyavuddemu wetwogerera kati tugezaako wetuba tugenda mu kwegatta kuno tugenda n'amateeka akyagana agatufuga nga tegakwatagana na bibiina byaffe era buli muntu asobola okuzimba ekibiina kye najja nga tuli baaki b'amaanyi ekyo ekiriwo nti twagala tukole candidate kwebyo ebibiina n'ebirala byonna ebyaba Dr. Bwanika bajja kujja era twogeraganya n'abantu bonna ne civil societies n'abaki twagala tujje ne candidate ki omu kubanga tukirabya amawule wadde tegokya mutima naye ate tekijja gaana bano bakayima bayinza okulabayo wa DP ne bamugamba bwe simbewo kubanga era nako kakojoto kebalaba kyetugamba nti obusiraamu toyinza kugwa mu kinyama mirundi 3 ng'okwatamu ekyo ebibaddewo decision yakolebwa luli Democratic Party kati toginenya mu kaseera ako eyinza okuba yali ntuufu era ekaseera ako UPC ne DP oba n'omukago gwaliwo ebigambo ebivuddemu kati byetugenderako ebibala bino kati 2016 bw'obuuzizza nti kati bino kibuuzo kyembuuza tugenda kuba ebibiina ebingi tugenda kubivaamu tudde mu mugendo omwerondemu oba tugasigala tuli ku national level musobola okukanaganya ku candidate oba tuvudde mu bibiina kati gwe ku kyema kingi ozaala omulemu osikisa wa mulirwana okwegatta tewaliwo gwe bagamba nti bagenda kusikisa wa DP oba wa NRM oba wa FDC wabula buli we mwegatta kati twegasse ku tofaali tetitambula wasikiza mulema ensi yonna tulifenna ku kintu kimu kiyamba nze nasirise ensi yonna wabeerawo ekibagatta okusinzira omuze mutambula wabeerawo ekibagatta ne mugamba nti ku luno tutambule bwe tuti naye nze tekinzija nti nze ow'obutiko olw'okuba negase ne mukulu Ntege olwasise wange abasigala n'effumbe nange nensigala n'obutiko nasigala nti mukoddomi wange yafumba waki awaka ekyo kayima oyino waliwo ebintu ebimu kayima byogenda okujja mu DP obiyige kubanga DP yo nasale kati mungera ne mutandikira waggulu bwe buzibu bwetusanga kati ekyokubiri wegambira wegenda otutwalira yensonga y'abavubuka naye NRM weeyogera bwetyo oyinza obanga wavudde Brazil ng'obadde tumanyi bya Uganda oyinza okugamba bazze eggulo mu gavumenti so nga be bamazeemu emyaka 28 ensi abavubuka tebazze mu kisanja kino abavubuka bazze babeerawo obadde olaze okutya egenda batwala ku NRM abavubuka programu zonna eno programu ya Kayima eyekulangire Katwe Salama eri wa Kayima na Katwe naye bukyajogera kati naye afuuka ganyana ganyuba mu wangazi tebamutera mu sente bamugamba yabba yakola ki kakati eyo bulina kubajogera Kayima ajogera okuva 2006 Kayima ina programu ye era newunyiza tanatandika kampuni yeyo ajogera za ajja wano bulina kubudawala na mulaba naye tebagiteeka mu wadde 10 bamugulira zimashini nga mukaaga nazigabawe Katwe era ekyavamu ne bagamba ate ne yazibba owulidde kakati alinga agamba nti eyo programu ey'abavubuka nti NRM abavubuka bazaaliddwa ku guno 2016 abavubuka bazze babeerawo NRM ekintu ekyagirema nze kankubuulire waliwo abazanyi nga gigs nogamba nti yalema okulosinza ddyo ekyo nogamba nti n'olundi Ntege full stop zamulema mu mboozi ye oba mu nnyama NRM ensonga y'abavubuka newogyongera emyaka emirala 4
President Museveni batuko muwalulira kaliba ekintu kyabavuka tagenda kisalira magezi olw'ensonga nti bobe nyini ng'abali mugundi for example kankubulire tugende mu kyabadde mu parliament kukedde yatuyambye nnyo bobe nyini basooka okweyagaliza era gwe lwaki beeyagaliza njagalayo mbuulireyo minisita yeebasenga si mukadde balinga abagamba nti lubaale waabwe ali mu kajula walivaako kubanga kajula walivaako ne NRM gwe bakwasa ekkonkome yaliteeka mu nkwawa President Museveni wabeera akati NRM programu z'abavubuka kankubule katubale abavubuka babagamba nti batunze wanze mawulira nnyo batunze ebibanja bagula boda boda NRM yennyini ngeyita Moses Byaruhanga yalaga abavubuka ekkubo nti mugule boda boda yasooka ozigaba katugenda abavubuka ndoza tudde ku abavubuka bejo tekyali nsonga yonsonga lwaki Luwero wabaddeyo message emu nga bagamba His Excellency President nti abakuleeta bafa ffe totumanyi akati President Museveni obuzibu bwasanze bano Kayima kyagambye nti ffe tweseteesedda nga n'embabazi akyaliwo ne President Museveni olwomweteeseteesedda ate kakati olwoweteeseteesewa weteekerateekera waggulu ate nga abewambabazi bavuddeyo ne bawaga tuleeta Museveni yekka abo be bameka waliwo mujja wamwe nalabye siwava n'omulala w'abavubuka TV nga bali eno n'eno nono Kayima akimanyi newuwe makinje era Kayima yakunganya abantu awo mu kalenda n'ayita Sindi awo ne bawagawagawo ebigalo naye nga tebawera so n'olwekyo pulogulaamu z'abavubuka gavumenti ya NRM njagala olwakadde tutegeeragane pulogulaamu y'abavubuka mugenda abavubuka pulogulaamu yaabwe egenda kuddayo wansi okubayigiriza bo lwaki balagajjaliddwa NRM emyaka gyonna ffe tukaddiye Kayima wuuna agambye kati ffe tukaddiyidde ku mulembe gwa Museveni President Museveni yajja ndi mwezi 1 ndandika esi 86 erubiri tukaddiye lijemu yaffe egenze nammwe bantege tufuuse abakadde nammwe bantege mujja era nammwe pulogulaamu zammwe bulijjo bazibakola ki buli watuukawo akalu NRM ereetawa akadyo bumpeddeko mu seconds asatu opposition ogirabawa mu 2016 opposition okusinziira enteekateeka zaffe oluusi waliwo ebintu ng'okyafumba okyali mu kiyungu gweweka gwonozaako ku munnyo naye ekyo byenkubuuliddeko nga tumaze okulaba nti awamu gegaluma ennyama katusooke tukole pulogulaamu eyo ate we naddira nja kuba nkuweera ddala ekyo naye nze nga message eyavudde e Luweero n'eyava e Butambala kubanga mu Ludiini njagala tuleme ku biswalira bino e Butambala tetwalinayo wadde kansala opposition ali awo kati Muwanga Kivumbi tokitwala nga kyamuzannyo e Luweero nga waliyo baminisita basatu nga bwagambye Bulenda Nabukenya n'awangula amagombolola 13 omuntu eyatta empologoma ate omugamba mbusimanya waliwo kansala ngono wabamenya ng'oli akutuddeko amagombolola 13 ngati nze kansala w'ekamira wa NRM awo mba nkwewuunya atakwewuunya gwe neewuunya mubadde muteesa mulungi si bulabe Makinje njagala kusaba be Makinje kyomwogereze takusoza kayanziko ne bannakampala pulogulaamu ya NRM egenda mu maaso 2016 tukumone President Yoweri Kaguta Museveni era nze ebyalo 243 e Makindi local councils mu kulondebwa zonna zaffe ba councillors abamagombolola mu miruka 20 meya waffe Makindi agenda okuwangula akabuke Makindi omukulu Biruma Rashid wetwogerera nti yo ground emiruka 20 ku projects zetutaddeyo okuyamba omuntu wa wansi kituwadde ekyokulabirako ne other areas zitandise okujja okupe Makindi MP Makindi East ajja wali yani tetulinayo abagenda okuvuganya mukakunguuta mukulu eraija yavuddeyo dda yalaze dda obwetaavu bwa constituency tulina mukulu Simba yagenda okuvuganya naye mubadde balayi balungi kabadde kabinkano nga mbadde n'omukulu Kayima n'omukulu Mulyanyama bonna be Makindi omu wa DP omulala wa NRM ebibuuzo byammwe tusobodde biddamu ebimu naye ebimu basobodde biddamu wakati awo nga bebaddamu ensonga ez'enjawulo tusinkane olunaku olw'enkya mweraba